Hello, welcome to Kat's Life Experience, a project that came out to share with the whole world life experience and life aspects. You're most welcome. Feel at home. Whatever you want, you're gonna get it from here. Kwaniriza nnyo ku Kat's Life Experience. Wano ogenda ofuna ebintu ebyenjawulo ebikwata ku bulamu, engeri y'okutambuzaamu obulamu, engeri y'okumalako mu bulamu, engeri y'okutuukirizaamu ebirooto byo. Olwaleero nzize kwogera ku topic ey'oluzungu mu luzungu gye bayita no man is an island. Tewali muntu aliwo ku bubwe. Lekeraawo okwesalako abantu. Tosobola kukola nsi yo wekka. Buli omu yeetaaga munno. Omugagga yeetaaga omwavu, n'omwavu yeetaaga omugagga. Omulimi yeetaaga omuguzi, n'omuguzi yeetaaga omulimi. So we need each other. Buli omu yeetaaga munne. Kakati gwe bw'okeera enkya n'ogaa nze nava ku bantu, bw'onaava ku bantu odde ku kikunsolo. You can't avoid people. Tosobola kwewala bantu mu nsi muno. Mu nsi muno buli omu yeetaaga munne. Oba oyina ssente mmeka, abakozi obeetaaga. Singa okeera enkya ng'olina ssente zo naye ng'oyisa bubi abakozi, ensi yonna n'ekitegeera nti abakozi bo bayisa bubi, abakozi ne baba baagala nnyo ssente bagenda kwewala. Tojja kufuna bakozi. Ne bw'ogula mashini ezenkana zitya, these machines are operated by people. There is no way you can avoid people. Tosobola kwewala bantu mu nsi muno. N'olwekyo wegendereza enkolaganayo n'abantu abakusemberedde, abakuli okumpi, abantu b'okola nabo, abantu b'owangaala nabo. Wegendereza enkolaganayo nabo. Lwaki okuuma ebintu ku mutima? Lwaki okuuma obukyayi ku mutima? Sonyiwa. Gwani atasonyiwa? Bw'aba Katonda asobodde okusonyiwa agabi gonna g'ozze okola, weetunulemu weekubemu ttooki olabe bibi ki by'obadde ozze okola mu nsi muno okuva ewazaalibwa, okuva ewatandika okutegeera. Singa Katonda naye akuuma ebibi ebyo, obusungu bw'akuyinako obumanyi, era kiki ky'ayinza okukola? Gwani atasonyiwa? Goloza ensi ogibeeramu wekka. Buli omu yeetaaga munne, ekyo mukimanye. Kat's Life Experience weeri okuggyamu embeera ezo ez'ekikopi. Okubeeraawo nga ggwe ssebo wakola ensi yo, olina b'otayita, olaba gundi awo toyitawo, olina b'otayogera nabo. Gwani? Ne Bayibuli yennyini ekyogerako nti oyagala okufuna obwakabaka obw'omu ggulu. Amanyi ekyawandiikibwa wano wekiri asobola okunteerawo komenti n'ensonyi n'ayongereza ku ekyo kye njogera. Yagamba oyagala okufuna obwakabaka obw'omu ggulu, ddayo weetondere abo aba bewakyawa oba be mutali nabo. Ddayo otereeza enkolaganayo n'abalala. Kitegeeza ki? Kitegeeza buli omu yeetaaga munne. Oba oli mugagga oba oli mwavu, buli omu yeetaaga munne. Abatukozesa bakama baffe, singa tukeera enkya ne tugamba tetujja kukola, mutuyisa bubi. Banaakozesa roboti, ne roboti zennyini bantu be bazoopaleetinga. So tuyinza kwewala bantu. Buli omu yeetaaga munne. Oba ggwe oyina ssente, tolinnya ku balala. Olwaleero oyina ssente, enkya zikuggwako, ate oyo gwe walinnyirira n'azifuna. N'olwekyo wegendereza enkolaganayo n'abantu. Abantu muzimba nnyo. Mugejja mwenna ne muzimba, ne mukuuma obusungu, ne muboggolera bannammwe, ne mwefuula abaakabi olw'okuba wafuna obusente. Ezo ssente z'olina ssaawa yonna zikuggwako, ate n'oddayo ne weegayirira oyo gwe wayisa obubi. Ensi eno si yakuzannya bannange. Ensi eno temuzannyisa nsi eno. Tulabye abanene bangi nga bafa nga bamasiikiini. Gaddafi temwamulaba? Ssente ze yalina mwali muzimanyi, naye yafa atya. Abagagga bangi tubalabye nga bayaayaana okuzza obulamu. Ivan wano yakafa mukimanyi. Kakati gwani azimba? Oyina ki? Oyina ki ekikufuula ozimba okole ensi eyiyo? Olowooza ogenda kukola ekika ekikyo onaamalako? Nkusekeredde.
buli omu yeetaaga munne. Omuwala weetaaga omulenzi, n'omulenzi weetaaga omuwala. Omugagga weetaaga omwavu, n'omwavu weetaaga omugagga. Omulwadde weetaaga omulamu, n'omulamu weetaaga omulwadde. Munnaddiini weetaaga omwonoonyi, n'omwonoonyi weetaaga munnaddiini. Kati gwani eyeefuula mbu oyo gundi soogera naye, oyo gundi sikolagana naye? Gwani? Who are you? Mwegendereza ensi eno. Ebyo bye mukolaakola ebyo mbuze gundi sikolagana naye, oli kafu, ensi ekulemye. Nze wano wendi wenkolera kati saawa eno bankonekitinga bukonekitinze. Singa saafuna muntu ankonekitinga, singa saafuna muntu ankwasaganya, sandibaddewo wano. Buli omu yeetaaga munne. Wejjeemu ezo embeera ez'ekikopi, mbu gwe tokolagana na gundi, mbu gwe buli kaseera oba oyomba. Gwani? Gwe buli kaseera oba onenya banno, gw'oli Katonda anenya banno. No one is perfect. Tewali muntu atuukiridde mu nsi muno. Gwani avaayo n'onenya banno ne weefuula Katonda, ne weefuula asala omusango? Who are you? N'osalira banno omusango n'obakyawa mbu tokolagana na gundi. Ezo mpisa mbi, tezina gye zigenda kutwala, ogenda sigala mabega banno bakuyiteko. Buli omu yeetaaga munne. Gw'oba olowooza omanyi nnyo ekyo ky'omanyi, eri ate akusinga. Weegendereze, eno ensi ekuba kibooko. Bw'oba olowooza wafuna nnyo ssente omanyiire banno, yesaawa otegeere nti ezo ssente zisobola okuggwako. Ndi sirias nnyo ku nsonga eno. Abantu bangi bamanyiira bannaabwe, bakama baffe bangi batumanyiira batulinnyako olw'okuba balina ssente, tebamanyi nti enkya ziggwawo. Buli omu yeetaaga munne. Omulimi yeetaaga omuguzi, n'omuguzi yeetaaga omulimi. Kale katugeze omulimi talimye byalimye, gwe onaagulawa by'oyagala. Mwegendereza ensi eno. Oba olina ssente mmeka, kakkana, beera mukakkamu. Essaawa yonna oweta, essaawa yonna ofa. Ezo ssente ezikuweeraza ne zikola ki? Ne ziggwawo. Kintu kino kinnuma nnyo abantu okwefuula abaakabi. Mbu bakyawa nnyo, wano tayitawo, wano takolagana naye, eno friend request tasobola gikkiriza, oyo tasobola kwogera naye. Gwani? Kankomena wano kuba njana kuva mu mbeera, abantu bannyiiza. Mbaagala nnyo. This is Kat's Life Experience. Go on Facebook, like my page, YouTube, upload, like my uploaded videos. Zaagala ezisubscribing, ezisharing, ezigende wala. Tutaase ensi eno. Kat's Life Experience bwezi bujjaawo maaso egenda beera ttiimu nnene, si nze nzekka. Egenda beera ttiimu nnene nga tulina aboogezi ab'enjawulo abayamba ensi eno, si nze nzekka. That's my dream. So support my page, support my project, Kat's Life Experience. I love you so much, my clients, my supporters, my friends, my family. Big up. Love you so much. May God bless you.